baloya vajeno Yoweri Tibuhabura Museveni ate batandise okweko kola Bobi Wine obali nyira egere musonga yokusima mafuta mugwanga eria Uganda. Ku PROJOURN Media tugamba gweyo najo sinzira video eno osoka ngano jilikinga ate mwatu netwe yongerayo gabuli jo tutumira kubana abatindiga engendo ngafe nebagenda ya munsi ezaba walabu okubako emirimu ejo jebatu sako engalo abana abali mbiyumba abana ba security guard abana ba baristas tubagamba moli big nyo mwebale kubanga te kumukutu kwe moli esawa zino banyingidewo na maulire agaba getolola egwanga eria Uganda chadachi ate baloya bajeno Yoweri Tibuhabura Museveni abamu kuba director aba legal and corporate affairs of the petroleum authority mugwanga eria Uganda omukulu amanyidwa nga ali sekatawa nebanne chadachi bavuddeyo ate nebatekawo embeera eraga obutali bumativu oluvanyuma lwa European Union okuteeka egere oba okusimba mwatu amakanda neragira jeno Yoweri Tibuhabura Museveni obutasima mafuta mu mbeera yonna. Omukulu yavuddeyo n'agamba nti aba European Union batandise okwefula batandise acting irrational ate batandise okubeera nga bali misled oba baba wa okuwabia baba wabiza omukulu amanyidwa nga Bobi Wine Kyagulanyi loyo no nalagira dala obusungu ate n'obusungu ira mwatu nebweyongera okumwetimba mu face wabadde mu studio ya TV munga lagira dala obusungu eri Bobi Wine nakambo omukulu Kyagulanyi oyo ebintu byakolanga agenze bweru ate mwatu bifiriza dala egwanga eria Uganda nagamba toyinza kutandika ate mwatu kono na kusiga tomi wangalio eria Uganda odifiriza omusimbi ogutoko mokabwe gutyo na yenga tebi no ye omukulu Bobi Wine biasingira dala okwagala era mwatu esawa zino buli bamulaba nga fulumye egwanga nga inesi jayulikede ate mwatu obunkenke bube yongera olwensonga nti omanya ina kyagenda okusajjula omukulu Bobi Wine yavayo na kakasa bana Uganda na abagamba nti mwembadde temmanyi na ejeno Yoweri Tibuhabura Museveni aine kifananyi kye yesi ga ebweru w'eggwanga yo mu nsi ziri ezalagirwa ng'abantu bonna abali ebaliwoza musajja mulungi nnyo olw'ensonga nti yajja asiga banne etomi omuli ba Idi Amin ba Obote kati ategegwe balabanga Freedom Fighter naye ate Bobi Wine buli lwatuukayo mwatu atandika okusanyawo buli jeno Museveni kyeyeri itanga ate sikyali yenkola esaawa zino Bobi Wine gye yagamba bannayuganda eya rabodob style olw'ensonga nti yagamba Tibuhabura okumujjako n'akalulu ate mwatu kiyinza okubeera ekizibu ate nga mu 20 antalo yingira entalo abantu bangi bayinza oddugendamu kati nagamba tulina frustrating nga buli muwatwa ogumuwa omusimbi ogumulemeza mu ntebe era nga kati bingi bikyajja okusinziira ku mukulu Bobi Wine esaawa zino tuchali ku nsonga ya mafuta okubanga ate Tibuhabura akyeyongedde okunyiga n'obusungu oluvannyuma lw'abazungu okumugana ogasima nagamba ku PROJOURN Media olikinga commentinga ate mwatuera osubscribinge gwe omupya.